fiiti. Batugambye nti waliwo abafubutuseeyo nga tebambadde nga ekyo kyo baviiriddeyo ddala kuba gubasanze abamu babadde bakyebase nga bali mu nsonga zaabwe eza Lilipazo ze yayimbako. Otyo tutandise ku ssaawa zibadde magiri ku 8, ssaawa 8. Bonna wayidde fulo waggulu neewedde okubajjukira yali main hall. Yali main hall nga tebanagendamu kibana ky'abamalaaya. Kibana ky'abamalaaya kyage muzeeyi we yafa wagenzeyo kibana ky'amalaaya babadde bakolerayo awali obulayi era fulayi wezikuta omuliro fulayi eba nkalu era waatudde ddala wonna waweddeyo waggulu. Kati bizinesi ki ekolebwa ku kizimbe kino? Kizimbe kiriko bizinesi nyingi. Kiriko bizinesi z'ab'enkoko, kiriko bizinesi z'abaholodingi, kiriko bizinesi za badde bakola baneekolera gyange abeetunda bamalaaya. Kiriko toilets, bizinesi z'abatoyileti bamaneja abamaneja toyi. Kiriko bizinesi z'abantu naye bizinesi esinze kiriko n'abagolola engoye. Biki ebisinze okufiirizibwa ebiyidde? Abasinze okufiirwa be b'engoye waggulu abadde okufuleesema waggulu. Batundirayo engoye? Ngoye ki mpya nkadde? Abadde bagololayo engoye empya. Era wayidde zonna ziyidde. Ne maneja kale nanyini bizinesi naye era afiiriddwa. Ani nanyini kizimbe kino? Nanyini kizimbe bamuyita Haji. Haji. Haji tomanyi ddala? Gw'okolera wa? Nkolera ku nkoko. Ku nkoko wa? Kati bwe gutandise mugeze okulira nga abantu nga bavaayo bakumi bati olwambuseeyo ne ngulaba nga mungi ne ngamba kino kyetaagisa fire brigade kwekuduka paka ku ya Muzaana. Gwoyise fire brigade? Gwoyise fire brigade? Baviiriddeko ensonga y'okuyita fire brigade kuba nzise paka ku Muzaana poliisi. Amanya ani? Alinze Shafiq. Okay. Akodya amakonde ennyo naye twakakola patrolling ng'emirundi ng'etaano nga tulina defense w'omulongo wa Muzaana naye wantu awo bafuulawo ghetto. Mulongo be yagoba mu Kisenyi eri Muzaana mu mayumba ga Keimani Saadi. Kizimbe kikola mulimu ki ekyo? Ekizimbe kino kiriko abasuubuzi aba wansi ba hardware waggulu Fortebet waggulu malaaya. Mulimu abamalaaya, mulimu abanywa enchwiri, abanywa embindi, abanywa enjayi n'obuteeka bwa loogi ababbi bonna babeera waggulu. Nange kennyini nayogera nga nze Twayiro ne mu security y'omu Kisenyi. Ababbi bajja eyo ne tubakwatana ne tubakwata ne bakomawo. Olwo tebuvudde ku mmindi? Buvudde ku mbindi badde bafuuyiramu emmindi. Kati akabiriti ne kagwa wansi ne kakwata ebintu ne byonooneka. Kakutte mufaliso kakutte ki? Kakutte suuka ne zikwata omufaliso awantu wonna ne wonooneka. Naye fire brigade eze mangu ne tukavalinga ne tuzikiza lwaba ebyonoonese ebyo floor ya waggulu. Kati tewali wafunye buzibu? Teri afunye obuzibu gy'omu avuddemu nga mulamu. Era agenze mu ddwaliro. Mukozi amanya ani? Amanya nze Twayiro. Twayiro. Yadi Imran mu Kisenyi. Okay. Naye nkola nga security muno mu Kisenyi. Twala polisi ya Kisenyi namba. Waggulu wa? Awo we bagenda. N'amazzi Kisoma King Sports Betting. Ekigambo kisoma? Kisoma King. King Sports Betting. Byabanene. Bakoleramu ki wano? King Sports Betting. Boy, naawe obaddewo omuliro nga gutandika? Mbadde okola ki? Obadde wazaalidde wansi? Obadde wazaaliridde wansi? Okay. Njabira baba atuuse waka mu wifi ebiseera sigenda kukwasa. Munasingo tukulaba oli wano kiki ekiri wano sooka tuwulireko akatono. Kiki? Akiwanoona. Wano mu Kisenyi ekizimbe kino kyali kikutte omuliro ne fire brigade ekyanguyidde mangu ne bazza ne bakizikiza wano mu Kisenyi wano. Buli kyali ate nno w'emitiyana omuyita mwami Kakonge Yusuf era gamulabye omuliro. Antuloberako kukubira baana. Giovani. Ssebo Namityana ki ekituuse wano? Tukulaba oli wano mu kibuga wano mu Kisenyi, ki ekituusewo? Ekizimbe kya mukwano gwange Kakonge Richard kiri amawulire nti kikutte omuliro era y'ensonga lwaki ndi wano. Naye twebaza gundi poliisi kuba abarespondinze mangu era omuliro gukakkanyiziddwa gulabika guweddeyo. Okay, kati amawulire ago ng'ekizimbe kino kikutte omuliro gakusanze wa? Nasanze wano mu Kisenyi era wano. Naawe okolera wano mu Kisenyi? Okay. Kozi amaanyi ani ssebo? Ntaganira Joseph. Okay. Kati asisi. Embeera bwetyo eri. Tuli wano mu Kisenyi, ekizimbe kikutte omuliro, naye nga bagamba guvudde ku kabiriiti. Abaana bawala abamu abeetunda abadde bali mu ruumu ezimu ku ezo waggulu, omuliro kwe guvudde ne kakololeza ku ebyo ebimu bye badde bakozesa oba ssuuka, ne guvuguliddeko awo okubuna ekisenge kyonna, ne gubuna n'ekizimbe kyonna. Naye fire brigade eyanguye mangu okubeera ng'ejja okuzikiza embeera eno gye tutuli wano mu Kisenyi wano nga wakava ku Hamu kulinaana wano katale ka wino wano mu Kisenyi wetuli. Okay.